kusaba kubanga tuliziganya namwe muli mutya nsubira muli bulungi mujje baleko gye mukwasaganya mwebala kadde ke muwaayo tukwani banafa Barrows Construction ku 0788 94 95 ne Edgar Wycliffe sali atetenkanya buli kimu kyobola aba ku screen yo kangende ku nsonga y'omukulu Douglas Lwanga waliwo omuntu yambuze kibuuzo about Douglas Lwanga n'angamba who is Douglas Lwanga briefly because those are since they could have celebrating emyaka 3 mukago nakulwa lero 1st of May ebera birthday omukulu Douglas Lwanga. Yes, miaka 3 mukaga jasobudde okubera nga abeerawo. Is one of the biggest brands in the Ugandan media TV and media industry nadala kuchukulagane entertainment bwoyogera ku basajja abakolamu mu bya TV okukola emiziki n'ebirala. Douglas Lwanga ali ku mwanjo nnyo nga bw'okiulyo mvuko ono yazaalibwa ngenda kuzomezi lumu May 1989 so far currently abaine emyaka gye 36. Douglas ono okusoma kwe tusinga kumanyako kwa waggulu nti he is an old boy of London College amaze mita Central Lane Schools ezali za mchibi he's an old boy of there Giava nabanga yingira ekintu kino yasomera ke Makerere gye yamalira ensonga za media mass communication and journalism nafuna degree. Douglas Lwanga a professional is a journalist, is a media, is a TV presenter, akola adverts obaze muita is a producer briefly producer TV producer abulango akola obulango nebirala. Douglas Lwanga amutegesi webivulu okitegera mu kibaita purple brands oba purple party njaba kulya purple party jiatanikira. So yo Douglas Lwanga currently bwetwa tuvuddawo okuyingira media industry fully okubera mu media industry yasoka naberako ku campus radio ku University Makerere nga yomu kubavuka baweleza ku campus awo mpola mpola ku radio yawe. Then from there na joininga ebya radio mpola mpola ku record FM awo nageza kushitirikanya najo kuyingira TV yayingira TV 28 ku record TV yasoka kubeerako nga producer nga akola bitu bya production yebyo. Then oluvanyuma mu 2010 natandikawo show eyakwata ennyo eyalimanyikidwa nga Katogo, so show yo yagivaamu nedamu Jackstar negera ngegwa mpola. Then from there 2013 yachikuba actually yachikuba miaka 3 nga Katogo yali ku top bwe yavao na signinga deal ne banaffe aba Nation Media nafuna omulimu ku NTV The Beat nakola sheyo okumala emyaka gye yagikolera nagikola netambula ndowooza gwali mwaka ki 2017 mwe baseera bidde yasobola okubanga ava ku Nation Media we batya 2017-2018 najoininga NBS najoininga show yali yatandikibwa omukulu amalikidwa nkati gye baita After 5 Live najoininga ko mukulu Douglas Lwanga ne wabanga bagikola kye baita The Fantastic Four. Then from there wali akola ne yegatta ne ku Next Radio alina show gyakola buli kiro ndowooza ebeera basaabiri ebeera ko ku Next Radio bagikola ne banne ttiimu bwe bagikola eno bagira ne bayingira wali yoyo. At the same time alina olupapula lwa mawulire oba magazine gye baita Channel 08 kwateeka ebintu bye ku intaneti okwo. Then ainako ne aina ne list y'ennyimba zaakola zibaita Yuge 20 Countdown gyaweereza ku decisions ez'enjawulo abantu nebo banga bagigoberera ono noza briefly ku kya TV awayimiridde and is one of the most celebrated guys mu TV abo buvuddawo nongeze okubuuza ki mukyala musajja mufumbo. Yes, musajja mufumbo yebbawo omukyala amanyikiddwa nga Linda Lisa Mukasa era nga balina abaana noza kati babiri bya if I'm not mistaken babiri like that is him. There is a very humble guy olwa tomuli ankomivuyo musajja wa kuface nnyo kitegeza face nti simanya bayimbi tolimuliraho nga yogedde ku mimbi ekintu ekibi. Is one of the guys bemanyi ku show yenga ye buli kayimba akaze ku show ebera big tune mega jam awane nyimbo yo musajja gula yabera ku face nga atu ku face wali nga atudde yo mulimu go kubibita bayimbi pola pola. Taina lutao na muyimbi yenda toli ulira konti Douglas yako loko so muyimbi gundi ubo koza majani go ya gaita bari hati na ugera chimu good job nice job poro biyabe ilamu 24/7 na yenga he has done it and abatuwa mwagala nyo media industry eno. So from there yatandika uche baita brand purple wa purple party. Purple party ni yasoka jiko la 2010 yasoka jiko la 2010 nga bajiko la nga ka show akabe langa mubara kaungezi nduza jita ajatandikira ku bulldog we wandike ya ku bulldog nigena ngese nkwampola ngese mvula papo pate nerinya. Then ulivonyo show yawe
ya papo patenda ya furumira biri kumi na gumwe ni baji hostinga karani kakatono ka house party negenda ngege jamwa kakumwaka wetuogeri lakati ya soro kubanga kubatu wazinga munano mwaka nti aine ye Kampala, aine ye Mbarara, aine ye Fort Portal. In fact asoke na Jinja na kuba Mbale na kuba Forti na kuba Hoima ya kuba kwa Arua ya kuba kwa Nihuguru gala umu wakati laji kubile wali kubichi ayikuba ku Uganda Museum naji kube gala umu wakati vila kubichi wali bagita batia Spena Beach ndoza jatero kube sembayo umu waka so yoyo mkuru Douglas Luanga briefly mtege suwa bifuru ya edanga promoter waba imbi buwati ndoza bibi mtege deko chiche mtana kumanya ku Douglas bibi.